kankikube nkittule n'omuzimu nguttule omukazi kyatalya kyekiwunya olwendo lwe. Ono noono mbaagala kitentegere nkyagala n'omusala ngwagala. Enkwacagga ya bosa, enkwacagga ya kanoonya gwokuba naye ekibugo yali bamunywanyiwo. Kanve nno mukugerenjulanga eddimi ly'enjala munnange n'okufuuka nnakubyejula ng'omusanvu ogw'okunju kuba ye nennyini mugumu kuba. Nze bosa Geoffrey Munnabusiro nkwaniriza mu lutambi olw'ebyafaayo ennyo mmwe lwe muyiraamira abaana n'abazzukulu naffe lulituweesa ekitiibwa nga tugenze ekingi bantu ngamba kitaka ng'atusoowaanyizza walumbe soowaanya owakake yeeriire. Ntudde wano mu lutambi luno Nazzikuno olwaleero nkuleetedde ekintu eky'amakulu ennyo ekinsambwe. Kino kyenkutte kye bayite ekinsambwe era ntudde wano bino byonna bye ntuddemu binsambwe. Bino bikyali bito naye bwe kiba kikuze bulungi wamma tolema kukyewuunya. Nazzikuno nga muno mwe muggyibwa emiguwa egisiba obulungi mwe emiguwa gye musibisa nga teginnajja emiguwa egy'abazungu. Bino bye basusumbulanga era nga bwola basusumbulanga bati ne bakisusumbula ne kivaako obuntu buno buba bugumu ddala era busobola okukola ki okusiba ne bunyweza ate tebukutuka byebinsa. Kakati bwe tususumbulako ebintu bino ne biggwako akati ne kabeera nga keerubwe kati nga bw'okalaba. Kano ke kayitibwa akanukwanukwa. Akati k'ebinsangwa akaggiddwako emiguwa nga gisusumbuddwako giweddeko kayitibwa akanukwa. Nti abaana mulagire abasomesa nti ebinsangwa bisobola okuvaako emigga emirungi egy'okutubonereza. Kubanga munnange okukuba omwana si kumunoba. Mpozi ebinsangwa bino n'ekirala we liba bikuze bulungi nnyo ebisakaatira engabi zaagala nnyo okubeera muno. Kyova wuyo olugero olugamba tibakulagirira eritta engabi oyokya binsambwe. Kitegeeza nti labuka abange binene mbikomekedde.